nakola list ntandise bwenti nakola list yaliko abantu enkomuliitu mubanji era nga abannaye bakwano bange bankole ki bakoleko naye njagala okwebaza bannaye list yonna nga bwe nagikola abantu bampadde amajja babana obugalo bw'amajja bannanga obugalo bw'amajja nomwanga okujja tuyinza era abatannampa nabo bemanyi saagala kwogera bajjo saagala kwogera batannampa sigambye nti tonnampa saagala babogera naye nga bw'oba okimanyi tonnampa balamu yakuwa ajja kujja so katwala omukisa guno bannange endakiika emu ngenda balagako ku maama wange katini bwe namala okusoma obusomesa maama wange nayagala nnyo nsomese ku gavumenti osomerawo olwo kibuli kibuli kwayiyo so bwe maliriza obusomesa nayagala ngende nsomese maama wagomba ngakwagala mumayirungi ngende mumusomese gomba nemugamba maama leka ngende Kampala nanyiga nnyo nakwana gwe tompuliriza lwaki kugamba ebintu byange banno bali eri bafuna ssente empitirivu mumusomesa nabako gwanjiriza gundi ali mitwalana oliawo lwaki ombonyabonya mwana nazaala omulenzi omukumbonyabonya nga maama munnange nenzija mu Kampala bwe nali nzija wampa bulangitiyo n'obusekuliya bubiri n'obufaliso nenzija e Kampala 3, 2, 1, 0. You look so beautiful. Mira, musana chikino. Linda po. Murukoze chikino. Mama kugambe chibana nyengo chote ngereze. Ndichovala bambi vite. Twaweza kulizana ngo. Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga n'ebbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere Crystal Clearing and Forwarding Company Limited bebokka basobola okukiriyalinga emmotoka okuva e Mombasa ne Dar es Salaam ne bagituusa e Kampala nawe ayagala okutumya emmotoka okuva Japan etuuke Mombasa oba Dar es Salaam weebali okuyambako Crystal Clearing and Forwarding Company Limited bakola ku nsonga z'okuwandiisa emmotoka omulundi ogusoose mu URA okukyusa namba plate z'emmotoka okuva mu ya bbulu oba red okudda mu namba plate za bulijjo transfer z'emmotoka oba okukyusa logbook car import and export duty computation byonna babikolako basangibwa ku Coin Car Bond mu maaso ga Crown Beverages oba ku Pepsi Abitex una na kwagala kedi ba Abitex nakola bageze mu saluni bamala kusiba fokula ku mutwe mbadde nsaba abantu bonna baze ku mikolo beyini tuberere discipline sife abayina ennyo ate abantu abatalina ssente abatasonze balina engeri gye basikamu ebifi by'enkoko bajjo alina engeri gyalidde empi engeri galinga eyasonze ekigambo ekituufu akasente katono nnyako David Lutalo yamaze alina lonki nga 2 meka 27 ku Serena naye bajjo alina engeri gy'okonya enkoko noba nga yakoze gane mweteme abantu bonna zakakadde nakasasula oba abaana basula enjala zakakazindalo kakano fagasiniziddwe mu nsawo wano tetuli mu palamenti kwana kazindalo twagala ssente tetwagala kiramu kyonna twagala ssente sasa sudde tata yogeri kiddemu nnyo bakiwulire owangaala Abitex wamaliriza ssente nga si diposti yankuuka nagira nti si yankuuka bajja kwera amasere zankuuka mulwane ne mawulaana zitali zankuuka
That is the answer, yes or no. List ngenda kujanja esomere nabwe yakoze atya Kasito kyogedde kaza akitegedde lyasa so Olese atakali gwepikira doli nasasira Wefudde ekizibu bajjo naye maama nato gwoto bogenda okukola Right, ataka kusikumya kati kati so bate No one has ever seen a cute man like big guy. I know girls out there saying, oh my God, the husband matching yo. But I'm going to be guy ngaleza abandi basore banyabo. Saba yimbi. Bigayi. Nsaze okubulira ensonga lwaki gwegwe naloze bayimbi bonna. Bayimbi bagala okuyimba. David Lutalo ali ayagala kuyimba. Naye namugambye saga. Twamukuche. Chakula nanga ajagala kuyimba kuneka twagala big. Chakula nyisigala yebweru. Sigala twagala big guy. Twaloze big guy. Chance na twagise. Tusaba bitex. Kuli abadde agala ikujja. Netuga toli nyawan. Baba kuli abadde agala yimba. Netuga obadoga mbali. Susa wase abitex omukulu omutegesi w'enkuuka oluyimba husband makiriyo lwa lugale enkuuka. Ngakabaka waali. Ayimbe na bene waali. Osegede big guy. Kabaka ategere nti abantu husband makiriyo gye bali. Nayo limbo tetukola ku bali. Big guy ensonga laki nkwagala nnyo ensonga ziri ssatu. Esooka oli musiraamu mazima taasala oli musiraamu ekyokubiri oli hambo abantu bali hambo ne biga oli hambo ate ekyokusatu omukulembeze yakusaako amafuta ffe baani abatakkiriza ffe baani omukulembeze yagamba nti bigayi nakuteeka amafuta twalwawo kisuula nti wawandiika akayimba kabbali n'olwensonga eyo seka gaba ku maaso ekiseka kyali waffe sekokozo tufuyeko bigayi so bigayi nebyanzania oyagala twawula ne bigayi webale kujja kunyimbirako ku birthday yange era n'olwensonga eyo badde njagala akayimba k'amasannyalaze bayimbi ffenna era k'amasannyalaze ate tabuki kali ennyini agawa ag'ebusoga webale mugabye eddala eri ku ddaamu kuba maangi nnyo bigayi atuwe simula wabula wafaanana nnyoko asobengisiga batwana bennyokoyo ekirabo kitwalire nnyoko obulungi wandi bujje wataba kuba nnyoko mamawo mama nafaanana nnyinaze asobengisiga natwala byamamono ati n'ekirabo kitwalire nnyoko obulungi nandi bujje wataba kuba nnyoko wakulira ebisige n'entumbu ennungi eringa y'abagowa waserengoza abalonda defense mwegombako omumisheri obizamango tambulire kusanga ekigoma kugamba byagerolingana obulabo obwetonande nemalanga ezensimbi okunkewa muntunuulira oba obulungi babukubakumbanyawonya olwotakimatikira emiwambo gy'omujanga bulukadde bulikalabonze netunanga omukwana bwakusaba kikiye bunyimanga obwobugoyo bwandi wamula wafaanana nnyoko n'ebisiga batwala bya nnyoko nekirawo gitwalire nnyoko obulungi wandi bujje wataba kuba nnyoko zaake yafaanana nnyina zaake yafaanana nnyina zaake wafaanana nnyo muwafaanana nnyoko abitex yafaanana nyoko ojawe ojawe wasimba kitooke kyanoka nakayembe kabana samkangalasi tukavukange onakantini yakabengabajasibamini baboneke atajuzi wananezigezadokazombi kisekabokobulabinga shabemuwekobulabinga oyombikobwakufiringa adalawusiwekobulabinga badde mukaratini bebe Give me that baby.
Pretty Betty Nandale, I wanna know baby of my heart. Accelerate, big up on your song of prayer. What was we think about it, Cantare? It's been a long time. I've been singing our taste in a take a long time. It's been a long time. I've been singing our taste in a take a Princess was in quarantine. Whenever you run me, my bitch, more quarantine. You got a double. Too many to my missing. You got a shower, you're revenging. I am waiting. When I'm a top of my shooting, when I never trust you, baby, but the more quarantine, Pretty Betty Nandale, I wanna know baby of my heart. What must we become more Cantare? It's time for revising. You want money, you wanna ching a target. My baby, put your up of it. Complete your back, put the vet. Never found the son of a son of a baby, got up in pledging the paper. Kasukari muri jokeko, yogete munaije jo. Wamba tugende lao, nugendo keko mupiramu. It's been a long Pretty Betty Nandale, I wanna know the real my heart. Madeko mese masheri, amese ambulentare. What must we take a money Cantare? Madeko seme mondae. Madeko mese masheri, amese ambulentare. Twaona quarantine kamwenga wajasiba Mseveni. Twaone chea cha juzi, wanonezigeza tukatumbi. Togamba tina nyende kwa zombi. Maulana wakufiringa. Togamba tina nyende kwa zombi. Sabu Alufaso Bademo quarantine. Kabisinga utisi. Mpona twaona quarantine kamwenga wajasiba mini. Twaone vya juzi, nezigeza tukatumbi. Wenku grabinga, togamba tina nyende kwa zombi. Sola wenku grabinga, togamba tina nyende kwa zombi. Reini wakufiringa, togamba tina nyende kwa zombi. Sharifa wenku grabinga, togamba tina nyende kwa zombi. Bademo quarantine, baby na misinga utizi, give me that baby. Pretty Betty Nandale, I wanna know baby you're my heart. Thank you. Wama sweetie kamuli Cantare. Okay. It's time for revising. Wama ni wano chinga target. Baby kukutura kufet. Kuplete over kuduvet. Newa pangari sana wano. Newa nisa foko baby wengano. Ulu tevunya na magalu. Baby girl, I'm inviting your pain. I feel love with a single kind of since I got you on me, love me, Johnny. I'm a single massage, Bambi. Kasukari, moving on the road. I'm not much. One more to get out. No kind of game, come up, you know. It's been a long time. I'm missing out, chasing out. It's been a long time, baby. I'm missing out, getting out. Ladies and gentlemen, Nkueleza yakayimba nange lwakuba nyiniko taliiwo babongote bangaye kakueleza sinze asobola okwogera kati yogera kwagira sala keki basonde banyabuka nvalo mukisa guno okubebaza mwebale kujja ku mukolo gwange mazaalibwa gange ku birthday yange gali ez'amaanyi. Nina birthday nasoko tegeka 2017
nepita abantu Afuna bana. twali bameka bajja bameka baali bataano n'ekitundu Yali wayo. yali nga bataano yali waggulu ne bannange okubanga abantu mwenna muzze nzanye atuuze abantu bano bonna zaake gundi bajjo abitex Promota bonna bali wana abasinga mu Uganda. Sheikh Bukhari Sheikh wange bale mwebale kujja katwala omukisa okwebaza tolina otandikira agisibya Kwata kuno. aji wali katwala okwebaza bane nakola list ntandise bwendi nakola list eyaliko abantu enkomuliitu Bobanji. era nga bannaye bakwano bange bankole ki Bakole bambeerereko naye njagala okwebaza bannaye list yonna nga bwe nagikola abantu bampadde amajja Babana obugalo bw'amajja bannange obugalo bw'amajja. N'omwaka ogujja tuyinza era abatannampa nabo bemanyi saagala kwogera bajjo saagala kwogera batannampa sigambye nti tonnampa saagala babogera naye nga bwobaba okimanyi tonnampa Balamu yakuwa. ajja kujja so katwala omukisa guno bannange endakiika emu ngenda balagako ku maama wange kati ni ajje kuwona dasite eddakiika emu mulabeko mulyo mbuuza ani azaala empologoma ne botakuba nnyo maama wange ajje eddakiika emu mulabeko buli omwana be ku maama w'empologoma je mwebuzanga ani azaala mukazi kyoyo wabbulu walwe yoyoyoyo amazaalibwa amalungi wattu leero nazaalibwa omulungi wange oyo mundeke muwaneko kubanga leero nze nazaalibwa omulungi wange oyo amazaalibwa amalungi wattu leero nze nazaalibwa omulungi wange oyo mundeke muwaneko kubanga leero nze nazaalibwa omulungi wange oyo amazaalibwa amalungi wattu leero nze nazaalibwa omulungi wange oyo mundeke muwaneko kubanga oyo nze nazaalibwa era mama wange oyo amazaalibwa amalungi wattu leero nze nazaalibwa omulungi wattu leero mundeke muwaneko mama wange oyo puulo mama wange njagala kusooka otunuulira abantu abo nzijukira bwe nali nzija e Kampala tewakikkiriza waŋŋaana ayagala nzija e Kampala abanyumizeyo kasitole ka mama wange wano bwe namala okusoma obusomesa 2012 2011 2010 bwe namala okusoma obusomesa mama wange nayagala nnyo nsomese ku gavumenti osomerawo olwo Kibuli Kibuli kwa yiyu so bwe maliriza obusomesa nayagala ngende nsomese mama wa Gomba ng'akwagala mu mayirungi ngende musomese Gomba namugamba mama leka ngende Kampala nanyiga nnyo mwana gwe tompuliriza lwaki kugamba ebintu byange banno bali eri bafuna ssente empitirivu mu busomesa nabako gwanjulisa gundi ali mitwalana olyawo lwakyokonyakonya mwana nazaala omulenzi omukumbonyakonya nigamaama munange nenzija mu Kampala bwe nali nzija wampa bulangitiyo n'obuseffuliya bubiri n'omufaliso nenzija e Kampala mama wange oyo nampa obuseffuliya bubiri nenzija otuukira wa nentuukira kusoma baliyita Rise and Shine ekyengeraawo nentandika okusomesa primary nenvaawo neŋŋenda Namirembe hiirwa awe Namirembe wano ku Namirembe road eri ng'ofuddeyo olwokuzeemu olinnya levels awo osomesa kya musanvu ba awo leka nsalera Namirembe hiirwa awo we neegattira Diamond Sembo 2014 awo neegattira ku Diamond Sembo nensangayo bano abazannyi wammanga abansanyukira Shamimu Mayanja ne Biko Shamimu naye mukulu bw'ati bana Biko ne Shamimu ne Biko musoke muyimireko abantu babalabe mbabuulire ka story pola Shamimu soma mubire ku ne Biko kakati oyo omukyala ne bbaawo oyo be basooka okubeera bamaneja ba Maulana Andre abo ngabo balaba abo nga mutaye tannajja
twali nabo twali bangi nenegatta katolubama nenzanya gye nasangira omukulu ono awo okyali mu busomesa babuvaamu era bulimu kakinabuta kola ebiri nga waluku yensangira 216 gyensangira efubuka esooka ddala 214 nga lizanya nendyegomba ninga bannange bano kulyegomba mugaliki nga lizanya bulungi lino nga tunaabatuukako bano so basebole bannyawo 216 nensinkana omuvubuka ono baali bamuyita haidali yusufu ebiseera ebyo mawulana nga imaamu waddala olunaku olumu twagenda ku show nga ndikonzekka ng'ate naye yazze nga gwendina okukola naye taliiwo yali bize olunaku ndujjukira agwe nalina abaddewo sane baali bakola babiri yali alina watambudde sane gwe mulabyeko ow'ebiviidiyojakola gyokoze za spira awo naye ng'alina waalaze eyali MC w'omukolo waliko kolo naliwonze ne kabaatani MC w'omukolo n'aŋŋamba oli musiramu munno ate naye comedian asesa mwegatte mwawo mukolo akantu ako ke twakola ye Mawulana Andre nemugenda ku tavali ekiro ekyo olaba awo we twava tonnakulira ku magasimu awo wonna kubasina buyabagamba nti gobira bamamugamba okola comedy bingi twogera olwo so basebole bannyabo awo we wava Mawulana Andre kati Mawulana Andre ne muvaamu Rain yenze ali wano abaleese wano okujja okunsanyukirako basebo ne mama wange abo mikwano gyange bebamu ku mikwano gyange tonandagayo olaze bali yeri atenze tondazi ne kaleera mukwano gwange akwatu nawe kino okujjamu nga goberese bwerese abeerese bwe bali bagide ku mikwano gyange badde nsaba mama wange obabuzeeko eddakiika emwe ng'ejjo oyo omusomesa she's a teacher by profession era asomeseza yansomesa mu P3 mu P2 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dala usi. Asina kwogera na kwebaza abantu bano. Gwe naze naye yenna jangwa n'abantu balabire tugenda okwebaza. Olunaku lwa tubayitamu. Bale buli muntu wa famire yange jangu. Mujje bannaye. Sheri abakulembera. Jaloluwa. Sheri jalla mukulembera abantu abo abalala basigadde. Twabaza abantu bano njagala nnyo nga Sheri andi wano ku lusegere. Kajje Sheri. Sheri. Fewe tuli. Mwagala no ku lusegere. Mutawulwa. Mutewali ya. Jangu se mmanije. Aine baje ayagala omufa ayagala kivula. Baje kyabusoka wano. Ali mukwata deposit. Ekimutawanya ali bulala. Baje ali bulala. Eyo na fire. Ai. Basebo ne bannyabo. Ndi musanyufu nnyo. Nnyo kyesimanyi na bwe ngenda ku kigeraageranya naye nga ndi musanyufu okulaba nga mwagala akaana kange kano one and only one call oyo alimu abalenzi 10 era nina omulenzi amannyo gakuluma gaaguba oliisa ludda lumu gakunyenyeera bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala ebibuno bijja omusaayi galimu ebituli tokyalya nnyama senyesa nana habo mouthwash gwe tukomezzaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza musange mu supermarket ne famasi zonna era yawandiisibwa National Drug Authority. ono ye King Saha Hotel Africana nga munana December mu show y'omwaka gy'atumye ebiseera ebyo okulira shinga ntwale 2 ntwale 5 emezi ya milioni 3 nga mwenda December mukono Colin Hotel 10 December Masaka Maria Flow 15 December Luka ya Nana Gardens kati abalenzi 10 beba Mawulana bamutawe Faruku banaabo bonna bali mu holiday eno omukyalo oyo akulembedde awo oyo maama wa Reini oyo maama wa Reini amutasenga mukulu wa Reini omukulu omwana omukulu yono bamwita Afsa ono ye mwana omukulu abeera German addako
mukyalo ono bamuyita Namirembe musomesa ku Mpererwe Primary School. Aliwo omulenzi omuto ennyo Baby yoyo Jalaluddin era fesi ndowooza mugiraba ya muto bambi naye maama yeefudde ekizibu Baby akyanoonya alinga ali promotion era anoonya bambi naye promotion Baby sembera wali Baby munnaake oyo omulenzi oyo gwolaba kojja wa Raini bana basigadde n'oli bazzukulu bassebo ne bannyabo nyongera okubeebaza okwagala Raini naye Raini n'okugamba ebigambo bino kuuma omukwano gw'abantu bano paka mpozi we naafa nze neme kulaba ng'okyawaganye nabo nkwegayirira yagala abantu paka nina bingi byenyinza okwogera naye kyetulina budde mwebale nnyo mwebalire ddala okuteekateeka omukolo guno ne byonna bye mukolera Raini bannange taata wa Raini abatumidde nnyo tusobola kuvaako ffenna kubanga abaana baakula tubeerawo bwaba asiye yasigaddeyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Assalaamu aleikum warahmatullahi maama engeri gy'oli omusomesa ndi bubi omusomesa engeri gy'oli omusomesa sinetaano yitolaba nga bitwala etaano ndi bubi nawe kale maama neyansa maama muwadde etaano ne bajjo ne zaake ne mukulu bajje lumu mujje lumu mubuuze ku bantu eddakiika tukozesezi kuliko zaake wa byabufuzi badde nsaba nga we bajja kale tugende batandika tukuba bifulaati omanyine ki amanyine ki ndakwate fulaati Laini Maulana tayimba bajja fulaatinga Zake njagala obe Queen dancer Abdel ajja kubeera adazira ya magulu ga katandike musuku ebirowoozo byateera kona omulamu kuba gwe mumukwate bayimbe kubabajayimbe bannange ebirowoozo byangeera konna omulamu bwekundabako nga nange nsagakanyama kono omunkenge gwe baali muteeka nayambiddwayo namama nga bwomanya ensimu ezoletukunguza engatikalabeera nagawumbidde kwakubuse nnyo nekubakadde nnyo kale bwetomesi kanyobifaane gyobirazabyakubise awo okufunirako obufire obwogerero mbeera omwavu nga ddala ddoolini obeera onoonyaki okuba kwamajafuza byonoonya kalwafunye lwanafunye musa kimu obugagga bulero obusingerera naawe musembe tikikyoba onoonya weekulidde ensi kyonoonya bajja omuntu aliko okwetegeka mu bivulo byammwe kati mwetegeke okuyingira akuminya ndowooza okirabye nti oyo osasula abayimbi budde balansi w'ejjinja maama agambye omusonyiwe badde nsaba buli omwanya tuweyo ekigambo banyabo ne bassebo mwebale kujja kwesa mukolo guno kitiibwa mwenambala bamunyirira era mukama abakuumye nga muli balamu twebaze katonda olw'ekirawo kya Lwini ne Mawulaana adde Mawulaana mwagalako kimu ayina eddiini wadde ayina omululu mu ssente naye eddiini ayina nnyingi Lwini mulungi nnyo era mwagala nnyo lwankwe omanyi nze njakolerera Katonda njagala genda mu ggulu Lwini mulungi nnyo naye ayinamu kunkweza mukwano gwange omugenzi Paulo Kafeero enkwe z'Abaganda Kafeero wuuyo abule kumpi awo era gwe mbadde ŋŋamba manyizi nafuuka pulofeesa njogera lukolosofa kati okuntegeera nja kumala kufa mu ntegeero nebaza onalebo zaake okwagala Lwini ne Mawulaana zaake alina omukwano ogwa ddala ayina emputo alinga Lord Mayor Yasiro Kwame ne bw'omukuba emiggo ye tafa superstar era onalebo zaake tokwebaza genda mu maaso n'okwagala Lwini ate Lwini maaso awo sawa nga tumusobola omuleta n'asikukulula Muzeeyi Museveni mu ntebe era mumuwagiranga tuli mu kumuzimba okumuteekateeka afuuka omukulembeze ow'ekyo w'amaanyi kituufu kyenjogera bayida we siri kusaaga Lwini wajjanga akusaba akalusi nga tunaba tugenze mu kulonda omuwanga akalwona wana beyensimbi ekyo kyogeranga Pulofeesa Mbagise osanga loziko nze nkolako okuba onalebo wa wange omuwadde Lubaga
nze badde muwadde entebe kale bakuwadde Lubaga South bayita we mulekerawo okunyuma abantu nga tuvudde mu byokusaana mulowooza abantu bangi babayiye mulowooza ab'ebitogi nina omukazi gwekwana yantandise okunyambaza amasuuti naye gansiiwa kati mulekerawo okwesiga abasajja b'amasuuti awulira bulungi kati bano abaana baloini on a serious note tubazeemu amaanyi bwajja nakugamba temunyoma abantu nange munyoma mwebapita mulalu alabampita Dikuula naye ate nze nfuga eggwanga ne Bobi Wine ndiki omwe olaba ki kakati sigenda kwogera nnyo kanyanirize mukama wange abitekisi ayanirize onalebo zaake nja kweddiza omuzindalo okuba kati nze MC mpambye omukolo saba omukulu abitekisi yaba obuze ku ggwanga mu luzungu. Ladies and gentlemen, I would like to Mary oluusi tusaagamu olulumu naye olw'oluzungu z'olusalusoma kubanga nakubigambo bibiri byokka kyakusetuwadde ekijjabwemi naye ate sejjusa naye ate sigamba bantu nti okusoma kubi sigamba baana nti mulimi kusoma musome kubanga nange bingi nnyo byeŋŋaanya okutuukako olw'okusoma musome okusoma tekusindika nina kwogera obugambo butono nnyo ku Lwayini ekigambo ekituufu nze Lwayini mwagalako ekintu kimu nti alina disipulini endongo oluusi etusala sirikako nze njogera Maulana and Lwayini kasita oyogera naye obulungi ng'endongo ejja ejjambiya kubanga endongo esala endongo ekusala oyogera n'amannya go nze endongo yansalako lumu nga nsula awo kubolewuulwawo naye nvuga emmotoka nagenda okutegeera nga ndi welcome ku mukono yaddala siwaali endongo esobola okukusala n'onyonnyola omuyimbi n'onyonnyola comedian nga tayagala kumanya n'akugamba nti tombuulira ebyo mpa ssente zange saagase bizinesi naawe naye Lwayini kasita omunyooma ajjayo kalaze Maulana Lwayini kasita obanyonnyola endongo esaze bawuliriza era ensonga lwaki tobaddewo naye akagambo akasembayo oluusi ebeera njogera Maulana and Lwayini ku mazaalibwa ago ffe twafuna obuzibu nti bazadde baffe baafa mangu era nze buli lwenkola ssente oluusi ngayaala kubanga emikwalo gitwetoolodde si mirungi gitwagalako ssente zosobola okuwa omuzadde ye ssente ye muntu omutuufu alina okujja ku ssente zo bw'obanga maama we akyaliwo ze mulabe balina enjagala okukaawa maize nkaabakaaba nnyo ng'akyaliwo era maama wo essaawa zino omulaba oyo tozibyanga olunaku nga tomukubidde ku ssimu olunaku lwali kubira essimu naga nti njagala amafuta n'omuddamu naye maama amafuta munywa manywe olunaku lwalifa lwolitegeera nti wali olina okumulabirira ffe abazadde baffe baafa mangu nnyo nga tetubasanyusizza era buli lwenkola ssente neŋŋamba maama taliiwo kyova olaba nga oluusi nzigaba kubanga bano abatwetoolodde batwagalako tulina si balungi yagala nnyo bazadde bo nga bakyaliwo abakyala bo balaba abo abakyala tobeesiganga nkwezenge kasinzire olwaleero okuddiza akazindaalo weebale nnyo kukula weebale nnyo okukula akazindaalo nkazizaayo Maulana mpozi temwerabira sebo nina okuba akalango omukulu kayiseewo akalango kampiseewo akalango temwerabira mwenna ng'asatu mu lumu enkuuka tobongoota egenda kuba yabyafaayo omutwalo gumu n'ekitundu atagulina bw'oba toli muyimbi tokkirizibwa kujja mu lubiri bw'oba toli muyimbi nga toli ku line-up jangu n'omutwalo gumu n'ekitundu oyingire obeere eri mbalabi okugjako nga anayimbira eri mu bawagizi oba wabweru w'olukomera naye banamukiriza okutuukawo oyo twamugje Kristi tageza n'alinnyayo ne Ronald Mayinja abatuuze be bamugobye sinze
Mukama abakungu. Amen. Honorable Zake tukwaniriza ku muzindalo guno omunene. Protocol observe the leader of opposition. Okusookera ddala njagala kutwala omukisa guno okwagaliza muganda waffe mukwano gwaffe kyali waffe omusoyisoyi Rain sebo we balikula era njagala okwebaza nnyo nyini ddala eri omuzadde waffe maama we bali tuzaalira Rain ono is one of the most talented actors, musician and an artist. And Maulana and Rain is one of the best duo comedians. So, nze nayagala nnyo Rain ono okusookera ddala lwakwagala Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Era ye Bobi omumma emmere. Era sebo gendera okubanga osanga ba artist batono nnyo abasobola okulemezaamu ne babeerezaamu nga baagala Kyagulanyi ate ne bakigoberera emisala neddi n'ekiro. Webale nnyo kwagala president waffe, webale nnyo kumusaamu kitiibwa, webale nnyo kulaba nti yalina okubanga afuga eggwanga lino. So nze njagala okubuulira nti akakadde konkalina wano ssebo wagambye ssebo ogenda kukkiriza bwe manzira wali wali eri tukatwala wa maama kubanga yensonga lwaki tukuza amazaalibwa Maama yakola lisiti yobanzi. Singa si maama wandibaddewo Ye yakola lisiti. Kalimaleza wa Honorable mane nga bali twamwande sendeze biseera. wa mama. Omuntu bagwesendeze kabula. Blind mwesendeze n'abatuze bazira bakokala. Engeri gyali baby nze MC badde enjuzi. Cheke ya bakati musatu. So rich. Kati jino nga akyali wote ya maama yange. Temu mpaka n'omutende tendi ya namwe. Niya we. Sabo Rain wano inawe tweddala. La Rain. Honorable Zake etisebudde ddala bbiri. bannange basebo ne bannyabo omugga Mzwe maama baza. Zamaava naawe. Omwana alina omululu. Watuzaayira omwana ojja maama. Honorable Zake. amazaalibwa amalungi eri Rain No wange gyali. Farouk mujje. Okay. Ani. Dalausi. Nkufunidde. Mujje banna. Kwagala nnyo Dalausi. Dalausi juice. Oba. Sabo. Kiseka. Defyaluwa eyanjigiriza okunywa kawuma. Bannange omwana ali kwogera solo musaala oyo. Ali ku musaala azannyira omwo. Legamba munnange. Ebijangusebo ne mulungu. Eyogera asamuteekako omwezi. N'okweragira. Tusale keeki. Nida kanti basembere. Ni sabu. Kale nga tubala okuva ku 10 tudda ku 0 tugenda sala keeki bwe bato baginyweza banyweza akambe. Munyweze nze ndi musoga ate bagambye asoga tugo. Mama olwafuna ne bantu ayita buzibu. Mama abo boolaba abakutteka abo bonna. Bwe babanyabanya mutani bwe bamuzunza bamuseeri bamuseeri. Kanve mu kifaananyi ekyo. Abo boola kubulako ddala usiyeka naye abo. Falo okubeera wa keeki ya Rain naye. Kale nga tubala okuva ku 10 tugenda ku 0 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. You look so beautiful. Kutala teta. Pulo. Nida kusala kikino. Nida po. Murukoze kikino. Mama nkugambye ekifaananyi ekyo kyetegereze. Nze kyovala bambivudde. Toyinza kulizaalwako.
Aksam. Aksam. David. Aksam. Fireman. David. Mama nekukaa. Sam. Tukai. Nze zifaananyi nkikuddemu. Nasa. Bamuwadde ejjinja agenda azimba amakakwata agenda weezimbe. Bamba gyegina emikwano egizimba mu mutabaniwo. Era mu kifo kya keeki bamuwaddemu ebizimbisibwa. Okuva mwadiweya. Sala keeki abantu balye. Basale bane munsonyiwe. Tukawali okubawe yegegedera nange. Munsonyiwe bannange. Temubonerera waliwo kubasalira eyakawunga. Mwalese. Ani bewadde sente za keeki? Sente zange zino. So tusaba abakola wano mu kipakingira ejjinja lyono. Alina emikwano egizimba. Bale mukole emikwano. Mukole emikwano nga gizimba. Okubaako basobola okuwa ejjinja omuzadde essomero w'ogenda okusomeseza omwana wo naawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza lyerya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa e Bukalango. Ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awaka n'ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu. Essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi. Tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi, endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu, so nga n'abayizi balina tanka kwe banywa amazzi amayonjo. Dormitories zaffe nteeketeeke bulungi omutali mujjuzo, ebifo eby'enjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu. Tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo, katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba. Emmotoka zo we ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava awaka. Brain Parents Day and Boarding Primary School. Mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge. Kyoba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide. Notandika omusingi so reini ogenda kwezimba Dede swano mpatingira isikishuka. Mwekate waliyo ndala. Era tusaba DJ ogenda kuba akayimba buli alina ekirabo akireete wano akiwe reini. Abantu bagenda lyaki. Allah bw'atyo bwageze. Kyekisobose. Kyekirwadde. TV akatolwama nga balina mouse emu TV yonna. Bana mwebale mwena abaze, mwebale kundaka mukwano, mwebale kumbeererawo, mwebale kunjagala bya ddala. Nayisa abantu bangi naye laba abaliwo. So munda z'omukwano